Okay, omulabi waffe omulungi nga bwe twakusuubiza nti tujja kubanga twongera okubanga tukuleetera omusomo gw'ebyennyanja ku biddiba by'ebyennyanja. Today tuli Butema ku faamu, bagiyita Butema fisherman. Ye faamu emanyikiddwa mu Kamuli district. Ekyo ne w'ogibuuliza mu Kamuli n'obuuza faamu erunda ebyennyanja gye bayita Butema mugimanyi, tosobola kugibulwako. Kati twali wali we twakoma nga omukulu Namitego atulaga buluuda mune ashare waayaluliza emmale, n'atutegeeza nti emmale baza zo bazikola ki, emmale bazi basala nsajja ne bajja mu sipaamu ne bateeka ku magi neryoka eyalula. Olwayo tuze wano tuli kati ku kidiba, twagala abenga ayongera okutegeeza bw'eba evudde wali wano biki emmale byesobola okulya nga naffe bitwanguyira mu mbeera efaana bw'etyo. Mukuna Mitego Tone, buuza kubawuliriza. Mbalamusiza abawuliriza mwenna. Kati wano abasajja abanamawulire bano bansanze ku faamu. Yes. Bakomyewo nga sinabakutegeera oba banakomawo. Yes. Babadde balambula abalunzi naye ne bansanga. Yes. Sibadde mwetegefu naye omuntu akola. Yes. Omusanga nga gw'omusanze. Yes. Watandikira. Yes bo. Kati osanze pondi seno. Yes. We malere okubaluza wale emmale. Wano wetuzizza. Wano wetuzizza. Wakuba nti oze nga sirina baana bakwata. Yes. Osanzeewo omu. Wandirabyeko emmale. Okay. Naye kiro omusanvu. Yeah. Ekiro etaano. Yeah. Paka kuchiro bili. Wano weziri. Nange nazirabye dda. Ngo zirabye nga nteseke. Ngo tadeke mmere nazirabye dda. Nazirabye dda. Wano weziri. Singo ya gane osanzeewo abavubi. Okay. Wandi bado ugendako ne mmale ekiro etaano. Na yeze nja kukamu. Njia kukamu ndoza kwa. Njia chuchu na kurungo walabi yeko eroba laba bazanyi. Yes. Amuwebali. Okay. Abatu za fabalunji mbategeza nti musubscribing ate na mulaiking sharing ali nki obagaye nti waro mukutu ogwa balunzi nabalimi ogwa farm business Uganda bana tuli Buteme tugenda suma kati malenge mazo kuveri je twasokera kati ate waneno emali etambuletia mukuna Mitego wanyise tumaze okubanga tuva eri mu buluda tuzisudde waneno yes, tutadde mali za mwezi yes, wane chiritambula chitia. Bwobanga omaze okusima ekidibanga bwe kino oteekamu maniwa ze twagalamu. Yes. Twagala buli kintu kivunda oba kisubi nga kivunda. Okay. Twagala kalimbo w'enkoko. Okay. Obuso bw'ente. Okay. Byonna ne tuteekamu kutiya. Okay. Ne tuteeka wano mu kidiba. Mm. Otumala oteekamu nga tufumba olwo twagala kufuna. Yes. We ziba ziva wali. Zigenda kulya ki gye zisanga mu mazzi. Sangamu obuuka buba bungi. Yes. Mu bintu ebyo byenkubulidde byonna. Ng'oteekamu mmale ng'otandika kulunda. Ekidiba kino nga tetunabano nagenda wala nnyo. Yes. Ekidiba kino bwemba nga njagala enteekateeka etambula etya, bwemba nina akatugeze nga njatandika n'emmale 12. Yes. Nsima ekidiba kyenkana kitya? Ye kino kisoko mbuli, kino kiri futi meka ku meka? Kino kiri futi 5 ku 10. Era nkiraba. Nkiraba. Kirimu emmale emitwalo 3. Kirimu emmale emitwalo 3. Emitwalo 3. Kati oziraba ziwera kilo 5. Yes. Ziwera kilo 4. Mm. Bera n'emmale emitwalo 3. Yes. Tunda at least buli mmale gitunde mutwalo oba gumu kitundu. Mm. Saba muwuliriza awulirize. Yes. Okufuna si kizibu. Abantu bamanyi nti okalubya obulamu kwe kufuna. Kiro y'emmale ya sente meka? Kiro mmale ya gumu 2. Ya gumu bili. Gumu bili. Kati bwebange ezitoye emale emu ngezitoye kilo 5 oba mu mitwalo 6. Mitwalo 6. Emirundi mitwalo 3. Ate nga zonna tezigenda waliwo ezigobera mu 7 nga bwetugambye. Waliwo ezibera mu 2. Waliwo ezibera mu 2. Kati okufuna sikulaba, sikubona abona. Kateka wane kidiba kine kimu. Sobola vamo bukadde 10. Yeah. Kidiba kimu. Wabula nkyalimu, nkyali kutuka ku ddaala gwanvu nnyo. Lwakuba nti okutuka ku bakulembeze b'eggwanga. Yes. Abaali tuyambye okutufuula ekyamaanyi okusikako wano. Baliko ba mafia. Okay. Ng'oyagala okulaba pulezidenti olaba mafia. Yes. Mafia bwoba tomulabyemu n'omuwa ku sente. Ajja kukubira. Yes. Bwoba oyagala kufuna speaker wa paramenti. Omala kufuna mafia we gwalina. Naye mafia okumutukako. Yes. Omuyiteko. Omala kayate otunde bino byolina
atomuwe atale tomukuru ebyo byonna buzibu bwe tulina. Famu eno naliko ku mauli enenda banga abakulu amu mu government eye kamuli bajjo gikyalira kitegeeza abajjabo bajjanga bunga abo bensobola otukirira nganze ngate bajja kuziiza yes era ntambula nenvuga kapichi kangako yes nentuka ku famu okay oluva ku famu nengenda ku office jinja gale kamuli yes nemba gamba banange mujje. Okay. Mulabe nga naffe wansi tuliwo otwagala okukola. Nakyaza kala disimu omu. Ne nabakulembeze bonna abe kamuli. Fisheries officer wa district wanamanyiwo. Okay. Mukuna mitego. Kati ntadde wano ebyennyanja emmale mu kidiba kino. Kati bwe nteeka emmale zino mu kidiba kino. Omwezi ogusooka tugenda liisa tutya? Tugenda tukola tutya? Yes. Omwezi ogusooka. Emali zino zirya nnyo. Okay. Ni wobozi wadde mpola mpola. Nayo olina okuziwa emmere ngeri original. Okay. Kubanga zikonera awo mu kusooka. Mu kusooka olina okubanga osaayo omwoyo. Mu kusooka. Yes. Emyezi ng'egyo nga myezi ebiri. Okay. Okutandika omwezi ogwokusatu. Yes. Awo zibanga zimanyi okwagala zennyini emmere. Ni wobanga oluddewo okuteekamu. Yes. Zaagala nezifuna ekyokulya. Emyezi ogwokuna awo kayizikendeza nnyo okulya. Tezirya nnyo. Era bw'obanga omanyi olufula lwe basaliramu ente oba we basalira enkoko n'ofunangayo ebinyamanyama n'oleeta n'oziteekeramu. Zikula nnyo okusinga ziwadde emmere yazo ya bulijjo. Emmale bw'eba ng'ogiwadde ebinyamanyama ate ekula okusinga. Ekula nnyo. Okay. Kubanga ebyagala nnyo. Ekula nnyo. Ekula nnyo. Okay. Yo etambulira ku nsonga za binyamanyama bintu etyo. Erya nnyo kati niwe nkwata wane kikere. Nenkitematema nenkiteeka mu mazzi. Era ekirya newulira emirembe. Okusinga okulya emmere ya endala. Okusinga okulya emmere ya bulijjo. Niwe nsanga awo omusota. Era ngutematema mba nfunye emmere. Nenkutematema era nenteekamu. Neerya. Neerya newulira emirembe. Kitegeeza kintu kyangu bwe kiti abawuliza b'eggwanga mbasaba twegatte wamu yes tulunde akatale keeyongere yes wemba nze zekka tusobola sobola yes kubanga bagamba agali awamu gegalume nyama ne bana abakulembeze baffe banyumirwa abantu timu nga nnene yes chova wanakubulide da abakulembeze baffe abatukulembera na basingo abatukotoyigera yes kati abatukotoyigera abantu be bakulembera bagalo babantu babu tetumanyi kubanga wojja nola ba project ngeno mazima olino kubiriza ngesa za katugezesa zeriye buzaya yes wano twandi badenga tuli balunzi babye nyanja akatale mpi waffe nakanyonya yes naleta netufuna sente netubera bagaga ge mazima naye abakulembeze baffe obuzibu webuli. Mukuna mitego. Ekyennyanja wano kimazeewo nkiriisa anti ogambye nti katugeze. Emmale myezi munaana. Oba ogifulumiza ku kiro ssatu oba ttaano. Ku myezi munaana. Eryakya ffenno tuli ekyemisana kya nkya kya ggulu kya kawungeezi ate ye eri etya. Emmale bw'oba ogiwa emmere. Giwe ku ssaawa ebbiri. Okay. N'olweggulo giwe awo ng'ogireka yetaalukira yennyini eyagalako kyeyagala etuuka weebanga etuse mu myezi ng'ena ettaano giwe omulundi ogwo gumu ejja kubeerawo ebeere n'emirembe era ogirabye wano wenteekako emmere ewaayo n'amaanyi eyagala kulya ekiseera kya ddembe kati wemala okulya okyagiraba ate emaze okulya ezeeyo wansi Okudda nkya. Obako sawa yonna kati n'oteekako emmere. Ng'ekomawo. Vaayo era ba kyebalese kiki. Bwe batekyagadde. Ng'eddayo. Tegenda tukaabiranga mbizzi nga nkoko nti zirabye omu. Butaabu teberako mbu ate enkoko zikaabye nnyo. Yes. Olumala okugiwa oba ekyagala oba tekyagadde olumala okulya ng'eddayo wansi. Yeebeera eyo. Mukulu na mitego. Wangise. Bwe mbanga nsobodde ogendako mu lufula nefuna ebinyama naye mbanga oba sisobodde gendayo mu mbeera efaana bw'etyo naye nga nina mmere
Emale nuwa kukuru kuwa katugezi wali mburuda. Mkakale eze wano. Tuve yeri. Eze wano. Okuruka miezi munana waka katugezi njitundi ya kumunana. Ebe ndi demale emwe soro kundi ya sente meka oba kilo mekeze mele. Kati obala. Kwa njukila nisoro. Okuva obuto bwayo ngevudde wali okujja wano erya emmere ekire emu na kuota ekire emu ne kuota ne kuota emale ekyo okutuusa okula ngojiwadde emmere iyo jogula jengula kubanga webene yobuweke emale emu eryako obuweke busatu buna nebigala kati wogiraba ku mazi nga kweri naye ngebyokulya bivuddeko emirako obuntu obu busatu Bwobanga tosobodde yagala yo obwennyanja bulo obuzaala obugege. Yes. Obutekemu kazaale. Yes. Bwekamala okuzaala oba omaze ofuna emmere y'emmale. Yeah. Kubanga webaawe pakiranga busatu n'ebeeraawo. Yeah. Enkya n'ekomawo n'epakira busatu n'ebeeraawo. Yeah. Oba omaze ofuna emmere y'emmale. My God. Era nkubiriza abasajja oba abakyala. Abalunzi abalina obugege buno obutagejja. Yes. Bazje wano bagule mali. Bateke mu bidibo omu. Yes. Tebajja kulaba kubugego. Yeah. Echa kulya kya mali. Echa kulya kya mali. Obo savings ne mereje wandiguze. Aha. Okay. Yes. Kat emale zino uwozi je tuwawe li mbuluda mune mu ashare wo ya iluriza. Nga te wali kuuzi wa male kise. Katizi mazo kujia wanu. Wali woku zijia njaba antibane uzi wali woku kalize chidiba. Mazi la vili la wachidibe chicho na chivechi yonjo nga wola wakini. Tuja kuteka muda gala. Ye? Ero wala babaza nyira weru. Yes, chitu. Biti byensobola okwewala ebiyinza okubanga binne meso omulimu guno ogw'emmale ogw'okulunda ebimmale. Abaganda bagiyita nswaswa emburu. Ejo emisota. Yes. Ejo oba ogusanze guteme w'abasajja balye. Kuba abadde mulabe waabwe. Abadde mulabe. Woyagane yenswaswa. Yes. Oba gise giteme jamwe ebyenda. Yes. Otemeteme bunyama nyama bawe balye. Na yeah. Bali yeko kola abadage no oba ribanga njogera ne ndoza kibale kijja abaganda bagamba mwe obuwangazi bwe mmese bugirisa ku divali yachi kitegeza emale zino zibanga ziwonye nswaswa obanga ziwonye misota ziwangala yesivu ate tewaliwo munyonyi bunyiza kubanga abuzi bojja obazo zo zesobola olabange male yonnene oba kinoni kiveri tajichikwatako Tachijikwata nange wemba njagala. Mkoze samani genyini. Olimba. Ocheka mwaka timbe kakuba mlundi yogu. Wekabaka nafunge genda. Ngeka yuza. Emale ya chilo tani. Ojibanziza katimba. Kakuba ne genda. Era mkoze bubi ogudeo. Yes. Nga programu tijitegede. Wakuba olimukula unamu abalunzi olabe wafana. Yes. Na ye osanze famu yino jisanze yo buli kintu wechiri. Okay. Na ye abakozi tebabaddeko bulungi. Bandi kukwatiddeko nawe nogenda ko neva. Cho nkubiriza. Zimbagambye nti ngenda kukamu. Aha, nja kukamu. Didiye na rajja. Ekirungi obirabyeko mwebiri. Yes, mbirabyeko. Andi nobukaka vundi newe mba mpuzi. Yes. Nzoro kukamu ne nkwata ye ekimu. Okay. Mukuna mitego. Wanyise. Security nga emisota ababbi bote bakusumbua nsira bako wa mundu wanusewa pozi bako mawoli ero eh emyaka jona sisanze ko mubbi wali eh security weri ababbi naye gwe togiraba naye weri linda ko eh ababbi pozi nga bana ko mawoli ero pozi nga bako mawoli ero omaze emyaka emeka mukulunde mali emyaka 5 tolabanga ku mubbi tolabanga ku mubbi era nkungula bulungi nefuna akasente abana ne bagenda ku somero We malo kutunda wano nefuna mwe male ngangula ante ero zirabe. Ijitu genda genda yo. Ente zo laba ziva mu male. Nunda wane male olumalo funa sente nganze ngula ante. Kubanga esubi ndina omuddo ngulina naye sigulya. Nino kulenya. Tuvo laba. Wane kisingo kusawa wano ziri nte. Yes. Mwe mba sina sente za abakozi. Ente zitambula wone zisawa wo bulungi ne tubira ne mirembe. Okay. Yes. Kiche kitaleke ka mulimi wa ayandi yagadde okubanga ayingira mulimu guno gwo kulunda mere kyata ndi kyo kulunda mali kyata ndi subiddwa. Nenda kukobera balunzi. Abali kweteka teka. Niba na balunda kweira.
twegemere walala tutandika okulunda. Okay. Omuyo wa magezi nze ndiwo. Kubanga akakoba ati bwoba nicho oli nacho. Komera mwino yena akole ki? Akikole. Akikole. Ekituleteire busoga wa ekitulemesizi okulankula. Fitina. Fitina iremeseza. Fitina buli wabanga olina choidi. Otakikobera abaino. Iwo buli kufitana. So nze nsaba Katonda akusobozesa okwituuka wano. Yes. Abantu bakwebaze. Kubanga choli kubalaga. Kya amaani. Okay. Osanze wano omuntu yes. Ayendeza igwanga. Egwanga. Njagaliza egwanga. Yes. Era njagaliza President Museveni. Ndina okumwagala kubanga. Bingi byatuweereza. Yes. Naye bamasiya. Tebabituusa. Naye mwagala kubanga mudoboozi ye. Tiwe manjiwuliriza. Agamba mpereza kino, mpereza kino, mpereza kino. Naye okutuma ngobo kumanyi yes. Batusa bitono. Na ife service zituukawo. Zituuka. Wano olina mu mukono gwa government. Sirina. Kuba ndabo ogisiima. Ngisiima lwa kuba ndi mulamu. Eweereza eddagala buli kimu. Eddagala lya bwereere. Eddagala lya bwereere. Okay, ku malwaliro. Si mu byennyanja. Okay. Naye wano mu byennyanja. Yes. Era nsaba government etuyambe kubanga twatandikawo. Yes. Bwobanga otandisewo. Batu gamba nti atandisewo gwe bawa. Yes. Naffe tusaba batuwe. Tetuna bagenda kufa mu jetulola. Yes. Naye wano wawera bidibanga bimeka. Wawerawo ebidiba kandabe wali ne wano wawerawo ebidiba 10. Ebidiba 10. Wawerawo ebidiba 10. Omulimu guno ebinandi soso kubuza tebyambi mikubuza osembayo. Yes. Oinaje wagenda kufa mu noyiga notandika okulunda emmale. Ekidiba kino kyetuyimiriddeko. Taata wange kyeyasookerako. Kogwe kontandise kuneno mukusoko somesa. Kino tata kiyasokerako. Kubanga ekintu ekyomuzadde. Ne kikutwala mu maaso. Okay. Singa teyali tata. Singa siringa bwenyi. Kubidiba ku kimu otolako muenda gwe gugwo. Entandiko yali ya tata. Yali ya tata. Kyenkubulidde wali mu luvannyuma. Nti wobanga okola ebintu. Yes. Tolekanga mwana. Wakugoberera muleke. Pozingo kola bibi. Yes. Bwoba okola ebintu ebitwala eggwanga mu maaso. Yes. Omwana abeera naye prosegere. Nango wange gwe ndina. Yes. Lwakuba agenze mu kusoma. Oluvaayo akirira eno. Olimba. Kasita avaayo alekula walembwa najja wano. Kyayagala oba kisanze nga kirina obulabe ku wano ng'ateeka kombwa. Era embwa ojja agiraba. Jeri ziri embwa bbiri. Yes. Zikola omulimu mulungi. Obe oswaswe gudde mu mazzi naye mbwe gwamu. Muneno ne uga. Omwana ne yetala. Obe fulumira wali ng'agikuba ng'embwa efulume kwa. Omwana alitaliza business. Amanyi byonna. Kale muwala kale mulenzi. Kale nkubirize gwanga. Ne abalunza abasigadde. Yes. Twegatte wamu. Yes. Tulunde. Ennyanja. Balebe kugamba nga nti president yatulobera ennyanja. Okay. Naawe osobola okukola ennyanja eyiyo. Yes. N'ogenda mu maaso. Era nze bw'oba oguze wano ebyennyanja. Nkuwa lisiiti. Ne nkuwa ebinjogerako byonna. Yes. Ne bwe bakukwata eyo oba ogenze na buto. Bano aba officials ze bakugamba mbu ate envuba mbi. Oba olina ekikwogerako nti ebyennyanja babirunda. Yes. Bikontana ne byawukanamu ne bya president. Ne bya president Museveni. Yes. Kugamba abantu wano ndabyoliranya amazzi. Wegali. Omuntu okulunda emmali zino yetagisa kubanga alina amazzi. Woba tolina. Nga toliranya amazzi. Yes. Tuzimba wali kumutala. Okay. Wakaawo tutekawo ekidiba. Nolundirawo okay. Tutekamu obwongo. Yes. Singo obo yagala kwatagana naffe ababuteme fishermen. Tujje gyoli. Okay. Tukuwe mbalirira. Okay. Tukuwa magezi. Okay. Otandika okulunda. Obo yagala kutekawo nga kya bulambuzi kyo waka abageni baba bakomyewo balambuleko. Osobola okulundira mu pipa. Epipa zino ezaffe zitomeka mu amazzi? Ezaffe za bulijjo. Yeah. Tutekawo science. Nolundiramu obe mmale oyagala mmale 300. Yeah. Oba oyagala ngege 300. Yeah. Tutekawo nolundirawo abageni ne balaba. Nawe yeah. Ojangamu kimu bw'oli ange kiseera kituuse. Mukama. Kale tu. Omulimu gulemera bulemera abantu balemerwa bulemerwa. Abantu balemerwa mu ggwanga wano. Naffe busoga bamanyi nti batuvumirira mbu busoga tuli bubi. Naye busoga tulina amagezi. Ekyokubiri amazzi busogeriranye mazzi etuweddwa amazzi. Nayo obuzibu bwe tulina nakubulidde dda nti abakulembeze baffe
Baba tusisa mu bwavu. Yes. Yes. We baweereza parish moddo abakulembeze bazikutula ko nezibu. We baweereza emyoga owulira tala disi wagindi bamukwata gwa kubba myoga. We baweereza abavuka. Yes. Omuntu abeerawo oba kugombolwa atyo oba chiefu oba ani akoba ati abavuka mwagala ofuna sente naye percentage eyaffe ya meka nazo bazikutula. Yes. Bakuwa bukutukutu nga tokyasoba na kyakugenda mu maaso kukozesa bintu ebyo. Okay. Kale bwe buzibu obuliwo. Yes. Twagala President Museveni atukwatireko. Twagala baladisi b'eggwanga be baweereza. Omuntu olina entandikwa ebidiba kumi mu mugoberere mumu wangu zikwanga. Yes, chitofu. Wanolaba tumisingawo office, okuzimbawo office. Yes. Tumisinga store. Yes. Tumisingawo entambula, yes. Erete mmere kufamu. Yona na ye, byandikoleddwa bakulembeze baffe na ye, embera zezu. Yes. Kale mkubiriza abalunza b'eggwanga, tukwatire wamu. Okay. Naffe tulunde. Okay. Tugende mu maaso. Amina. Abatuliza afa balungi osobola okubanga osubscribing era no likinga ku mukutu guno ogwa farm business guys yalingira bano bagambe nti wali mukutu ogwe byobulimiro bulunzi tuba de kamuli ebatuli kamuli eno wa kufamu yebidiba enuzi yebyenyanja ya buteme fisherman likinga osubscribing abantu Farm Business Uganda ekitongole ky'abalimi n'abalunzi. Bano bawa abalimi n'abalunzi amagezi agabayamba okwekulankulanya n'okwenyumiriza mu bye bakola. Gwe omulunzi w'enkoko, omuli eza broilers, crailers, saso, layers, ne loko. Jangu ofuna amagezi ku ngeri eyozirabiriramu, olyoko ofuna amagoba. Ate bwe kituuka ku byennyanja, basima ebidiba n'okusomesa ku nnunda ennungi ey'ebyennyanja. Omuli empuuta, emali, engege, ate tebakoma okwo. Bakuyigiriza n'okutabula emmere y'ebyennyanja. Okusinzira ku stage ze bibabiriko omulunzi wente embuzi endiga obumyu nawe batukirira ofuna amagezi abafarm business Uganda bakowola nawe alunda embizi okubetanira anti bakufunira breed z'embizi ennungi ezikula amangu omuli land race large white hampshire kutekane kambrof gwe omulimi n'omulunzi lekera kwemulugunya bekwate tojja kwejjusa bakufunira ensigo kwotekana okusomesa ku ndima y'omulembe ekwatagana n'ebibala omuli emicungwa emiyembe, amapapali, obutunda, n'ebirala bingi. Gwe omulimi wa vanilla nawe tewegayalirira. Anti aba farm business Uganda webali okuyamba. Gwe omulimi w'ebitooke nawe jangu obebuzeeko. Kubutya bw'osimba ebitooke n'ebitakuwa kiwuka ate n'ebibala bulungi. Funa amagezi ku kika ky'emiti egikula amangu, ekigumira embeera y'obudde. Omuli emisizi, peini, kalitunsi, emivule, n'ebika by'emiti ebirala bingi. Aba farm business Uganda bakuyambako okufuna ebijimusa ebirungi eby'omulembe. Okuli eby'omuttaka n'okufuuyira n'amadagala ag'enjawulo agayamba ebirime byo okukula obulungi nga tebirumbibwa biwuka. Ebirime omuli muwogo, soya, kasooli, lumonde, kabeji, ensujju, watermelon, ennyaanya, obutiko, ebijanjaalo n'ebirime ebirala bingi. Ebintu bino byonna bakuwa amagezi ku byo okusaako n'okubikufunira. Okumanya ebisinga osobola okubirako aba farm business Uganda ku 0753 19 95 12 oba 0768 00 00 4 osobola n'obafunira ku WhatsApp ku 0752 83 84 89. Farm Business Uganda, farmer to farmer, mulimi ku mulimi.